Abakyala twesumulule n'abaana tubasumulule. Oyina omusajja gwe wanyiigira ayina bye yakkola kituufu yabikkola. Kati paati ye eri emu maaso ga Mukama, sonyiwa ebisigadde bimulekere. Ebisigadde birekere Katonda. Bw'oba omuyinamu abaana kati ate Saala gikyuse, simusabira kuddira era tagwanira Saala, naye kati saba Katonda agaggawaza omusajja oyo ku lw'abaana bo. Buli lw'onoomusabira obubi bw'anaagwa eddalu n'obwonookolota togenda kusiimulawo nti oyo ye taata w'abaana bo ali ku street akasuka amayinja. Bw'onoomusabira agwe eddalu erya buli kika singa kifa singa bakikola ki, abaana bo be bafuuka bamulekwa, si baana ba mulala. Era bwe babuuza taata wammwe gy'ali nti yakola ki, yafa ng'essaala ya nnyaabwe. Bw'aba ali ku street ng'alondalonda bucupa bw'atunda, si mulimu mubi. Naye nga naawe okimanyi oddeyo n'ogamba essaala zange zikola obwo bulogo. Bw'oba oli mulokole toyinza kwagaliza muntu yenna bubi, kati ate omuntu yenna musewali gwe wazaalamu. Bw'aba yali musiru kale tewategeera, kati otegedde weebaze Katonda yakuwonya. Kati leka omusiru akulaakulanireyo abaana bafune ekitiibwa taata waabwe mmeeya, si bbaawo. Gwe tokyafunamu, naye abaana ne bwe balikaddiwa basigala bafuna mu linnya lya kitaabwe, kubanga n'ekisooka tobawangako mannya ga kikaakyo. Era bababuuza muva wa, teri ayogera sayidi ya nnyina. Simanyi oba tulina ebika mu Uganda ng'agamba anti ffe batuzaala sayidi ya maama we. Kati abakyala buli lwe tusigala n'obukyayi mu mitima gyaffe ne tutasonyiwa, kyangu nnyo busiga mu baana. Olw'ensonga abakyala abasinga sijja gamba bonna tuli boogezi. Bw'obulwa mukwano gw'omukulu abaana be bafuuka. Kyangu omwana w'omuwala okuwanvuwa n'akwenkana tekitegeeza nti mwenkana. Era ogenda tandika omunyumiza kitaawe oyo omulaba bye wandinyumiriza omusumba oba mukwano gwo. Buli lwolaba omwana n'ojjukira taata we, oba okyamwagala, nze kye mba ndowooza. Kalaavu kali kagolokoka n'olumu amanyi waliwo abantu abawukana naye nga tebakoze eki, tebakyawaganye. Nga mwayawukana ali eri ali eno, singa muddamu ne musinkana, tugenda wulira wazaalidde atemmako omwana waani wa X. Kati nawe tusooka weetereze weekebere, mwayawukana mwakyawagana. So nkusaba obukyayi ng'omukyala bw'olina ku musajja yenna ne bw'aba teyakuzaalamu gw'oyita X mufiise abeere nga atabeeranga nayo.